Weewaawo bweza nnyo bweza ddala. Kakati ogambye nti wadde one watuuse nga mufuluma, ndowooza oba ofuluma ebweru, ndowooza nga omaze ojjukidde nti ona gwalekedde omwana wamwannyoko era gwamulekedde. Olaba essaawa zituuse mu ssaawa nga 1:30 ey'akawungeezi, olaba obudde bugenze, olaba okeereye. Kwe kusanga mukwano gwo Kibirige, Kibirige n'omugamba akuwerekereko oba akutwaleko, kuba yadde alina pikipiki, akutwaleko mugende mwenna omwana. Kyokka ate piki yagirese, teyagitutte, yagirese ne mutambula nga mwambuka. Mwatuuse waggulu nga mwambuka, n'agamba nga tuna mwakatambula katono, n'agamba, "Olunaku lwaleero nfunye kibooko, olwaleero nfunye emiggo, nfunye kibooko." Yasooka nkomeko awo mubaka bwo. Ekitundutundu ekyo ekyakawungeezi essaawa 1:30, ekitundu kya Kabaka kino kyekizikiza kyonna, kyo kitundu kya Kabaka ekyobukawungeezi oba ekyenzikiza oba ekyekiddugavu, mu kitundu kya Kabaka. Kyokka okeereye mu kitundu ekyo era okikeereyeemu ekola nti obudde buyise, kitegeeza oba olokeereye kyobola olaba nti obudde buyise. Kyokka ekitundutundu kyogambiramu nti Kibiga akutwaleko, alina pikipiki akutwaleko, ate nemutambula piki n'agireka, kyeki? Pikipiki kitundu kya mayembe era gatambuza ensonga yonna, ge baserikale abatumibwa Kabaka, baatuma mu buli nnyingo. Era Kabaka bw'aba batuma, kitegeeza Kabaka batuma mu kitundu kyonna ekyobwakabaka ate n'ekyobwassezimu wonna, ennyingo zonna zitulamu n'azitumiramu. Kitegeeza nti ekitundutundu kya Kibirige kyewasanzeemu era ye Kabaka, ekitundu kyakubiramu era kyekitundu kyotambulira mu nsi mu kiseera kino. Ekibirige ekitundu kyotambuliramu kyakubirigiramu, kuba Kibirige ekitundu kyakubirigiramu, Kabaka kyakubigiramu, kyakubirigiramu kyekitundu ekyo mukwano gwo. Kyokka mukwano gwo ye muzimu, tegedde? Kyokka teyekibirige ebitundu bibiri byatuddemu, ow'omuzimu gwa jjajjaawo ate n'ekitundu ekya Kabaka. Lwaki atudde mu kitundu ky'omuzimu? Ekitundu ekisinga obungi mu kitundu kyewammwe oba mu famire yewammwe, muteekeddwa okuba nga ensonga zino mwazulwisawo emirembe n'emirembe, muze temuzikola, bazze nga bazibuuka, tebazikola, bazireka, zibabanya ne bazireka, zibabanya ne bazirekawo. Mu kika kyewammwe bazze bazirekawo. Kabaka ajja asiba emizimu gyonna egizze mu kika kyammwe nga gizza tegikola, tegituukiriza okutuuka muzimu okubeera mu gutula mu bwa Kibirige, nago n'agubiriga. Kati nawe nakuba nga kubanjiza mu kitundu ekyo gwatuddemu, kuba gwe muzimu naye gukubanjizaamu. Kyokka teweewuunya nti naawe oli wangeye, kitegeera ekitundu ekyo nga bwe kitambudde. Kyokka mutambudde piki n'agireka, piki eno ebadde erina okubatambuza, kyekitundu kyamayembe, nakyo ne mukireka. Ge mayambi, ge masakirizi, ge mapakasi egalina okunoonya ekyokulya n'ekyokunywa, egalina obbanoonyeza, nakyo ne mukireka. Ekkubo kitundu kya nsi kyemutambuliramu, kyokka mutambula mwambuka ngulu, waggulu yewa waggulu kitundu kya buyinza, kitundu kya butonzi, tegedde? Kitundu ekya waggulu. Kakati bw'olaba nga mutambuddemu katono oba mutambuddeko kaawo, ate nosanga ate Kibirige n'agamba ti lwaliro nfunye emiggo. Kyeki olwaliro nfunye emiggo? Emizimu gino givunaanibwa otuuka ekiseera omuzimu guno obwaga gwava ku nsi nga tegukoze. Waliwo ennyingo eyo Kabaka mwabonereza emizimu, naddala mu kitundu ekyo kya Walumbe, kubanga atuuka mu kiseera omuntu n'ava ku nsi kuno nga takoze. Omuntu yenna ajja ku nsi ng'alina emirimu gw'alina okukola okuwuliriza Kabaka, ennyingo gy'olina okukola n'olema ogikola, n'ensi n'ekubuzaabuza n'ekutwala. Omuntu bw'afa, omuntu oyo ekitundutundu ky'omuntu ng'amaze omuziika mu kabuli ye oba mu ntaana ye, omuzimu ogusigala kungulu. Era nazzikuno lwaki baakolanga emikolo egyo egy'okukungubaga mu kitundutundu ekyo ne beebaka ennaku ezennya, zaabanga za ssewamala, zaabanga za bulamuzi. Kyekitundu omuzimu bagutwaliramu mu bulamuzi, gugende guwozesebwe ku nsi by'ataakola ekitundu ekyo, naye gugenda gubonyezebwa nga ejje ligunonye ogutwala mu busibe oba mu bibonerezo oba mu bibonyoobonyo. Omukulajana okungi gulonda omuntu gwe gwagulonze. Kati ekitundutundu ekyo mubonerabonezaamu kitundu kya Kibirige ekyokukubiramu obusungu bwonna abuzza ku ggwe gwe yalonda, tegedde? Kati bazze bafa, bazze bafa, bazze babeerawo, bazze bazaala, naye nga tebakola. Emirembe ne giwera, ebbanga ne liwera. Kati emiggo egyo egikuba omuzimu ogwo mu kitundu ky'okutulugunyizibwa oba okubuuzibwa ebibuuzo ebingi, kyekiri kyaggambye nti lwaliro nfunye emiggo mingi. Kyekitundu kyakubulira jjajjawo abadde mwerufu gy'oli, abadde mulambulukufu gy'oli, naye abonerezebwa era akubwa. Nagamba era nfunye emiggo mingi, kyekitundu kyaggambiddeko Kibirige. Kitundu kyaggambidde afunye emiggo mingi kyekyo, olwaleero afunye emiggo mingi. Buli bamukuba toyinza kufuna. Jjajjaawo yakuteekateekera ekyokulya ebiseera by'omu maaso. Ky'onoobeera, ky'oli, ne kye wali olina okubeera. Ennyingo zonna yazikutwaliramu. Ky'oba obubaka bujja nga bwogera emabega, mu maaso ate ne w'oli. Ennyingo ezo z'atuulamu. Naye naye ali ku miggo. Bwe bulamu bw'oyitamu. Kizibu nnyo okukusonyiwa. N'omufukamira n'omwegayirira n'akusonyiwa. Kizibu. Okutuusa ng'osimbudde n'okola ebintu mu nkola yo entuufu. Oba olikola otya? Lubaale agamba takweguya. Bwe ndimutta ndikwata mulala. Ggwe oba okoze oba tokoze ajja kukwata omulala mu kika. Kujja kufa oba mwana gw'ozadde oba balala mu kika kyo era ajja kubakuluma kyenkanyi. Ajja kubakuba. Gwe takweguya. Kye kintu ky'olabiramu ekyo nti akutte emmere wali mu bubaka buli obusoose n'ogivuunika buvuunisi eri. Okwo si busaasizi. Tegedde? Weewaawo. Bweza nnyo bweza ddala.